Kama yebazibwe abooluganda, mwasuze mutya, mwasibye mutya mukyebaleko, nebaza Mukama olunaku olwaleero era kansuubire nti gye muli muli bulungi olw'ekisa kya Mukama. Mwebale kwagala Mukama, mwebale kuweereza era nebaza Mukama olw'abooluganda abazze ne bancheekingako mu inbox weewaawo, mbadde mbabuzeemuko naye nga gye ndi ndi bulungi. Mwebale kunjagala, mwebale kumbuuzaako era mwebale kubeera n'omutima ogwa waaseruganda ng'oli bw'aba ababuzeeko nga ddala ddala mutwala obuvunaanyizibwa okumunoonyaako. Haleluya, haleluya. Mu kaseera kano mbaniriza mu Bible reading nga bulijjo, ekitabo eky'okubala twakimala. Olunaku olwaleero tugenda mu Deuteronomy oba eky'amateeka olw'okubiri. Haleluya. Tulaba nti amateeka baali baagaweebwa kati nga bwe baali bava mu nsi ey'e Misiri ne batuuka mu ddungu, kale ne mubaamu ebyasoomooza obulamu bwabwe. Kati abamu ne babeera n'emmeeme ebbiri ne banyiiza Katonda nga mazima ddala ebintu bye bakolanga si byebyo bye baali balina okukola. Kati nga balina okusigala mu ddungu, abaana baabwe be bazaalira mu ddungu be bagenda otuuka. Kati ng'abo baba balina okubaddiramu amateeka ago. Wetusangira eky'amateeka olw'okubiri oba Deuteronomy. Haleluya. Deuteronomy chapter 1 and verse 1. Omuwerezaawo Namuli Maculeti olw'ekisa kya Mukama. Haleluya. Ancient was ever true, changing me and changing you, we have come. We so open all the ancient words in power. Katonda na nyini buyinza, Katonda na nyini chitiwa nkwebaza. Nyini guru nensi, nyini bantu be watonda Mukama abali munsi, endimi zizo Mukama. Nga bw'oyogera nti ensi n'okujula kwayo bibyo taata. Ndi mu maaso go mu kaseera kano Mukama. Omwoyo owatali nze siina kye nsobola kukola Mukama, newankubadde nga Oluganda si ye language yange, naye Katonda nnyini byonna afuga byonna era olina obuyinza okunkolesa ne nsobola okubaako kye njogera eri abantu bo Mukama. Ndi mu maaso go mu kaseera kano, wamba endowooza yange Mukama, wamba obulamu bwange Mukama, nga mpaayo saddaaka mu maaso go eri abantu bo, eri abatukuvu bo, eri abaana bo kitiibwa ky'amawanga. Leka esimibwe mu maaso go Mukama, nga twewaayo ng'ekkanisa Mukama, twaniriza omusaayi gwo taata omulungi, kubanga otukubiriza Mukama okukyusibwa obutafaanana nzibwa na mulembe guno taata omulungi, tusobole okuwaayo saddaaka nga ya magezi ekusanyusa Mukama, nga kwe kuweereza okwo okw'amagezi okulungamiziddwa omwoyo w'Omukama. Newaayo Mukama olunaku olwaleero Mukama taata omulungi, leka omusaayi gwo guntukuze Mukama, nsobole okusemberera kitiibwa ky'amawanga oli mutukuvu era nga mpeereza eri ekibiina Mukama awatali mwoyo w'Omukama ekyawandiikibwa ne bwe tukisoma Mukama tetusobola kitegeera kitiibwa ky'amawanga. Twewaayo ng'ekkanisa ng'obu weereza osonyiwe Mukama byonna bye tukoze mu maaso go Mukama ebitakuweesa kitiibwa Mukama. Leka entiisayo Mukama taata erabisibwe mufe Mukama, tukankanirenga ekigambo kye, ekigambo kyo kiramu era kikozi Mukama, kitambulirenga mu maanyi gaakyo Mukama. Gwe Katonda eyaliwo eyatambula ne bajjajja baffe okubayisa mu ddungu Mukama, obunafu obwalabikira mu bo taata omulungi, leka butubeere ekyokuyiga Mukama n'abo abaawangula Mukama, leka tubayigireko kitiibwa kyamu wanga naffe tusobole okuwangula Mukama. Bw'otyo bw'oyogera mu kigambo kyo Mukama taata omulungi. Abeekolinsa ekisooka essuula y'ekumi ndi kyali kyakulabirako gye tuli Mukama taata omulungi, nga tuli mu maaso g'olunaku olwaleero tukoowoola ekisa ekyo Mukama taata ky'oyogerako nti kibeera kijja buli nkya Mukama, okutwongerayo Mukama mu kuyaayaana Mukama, okutambulira mu ntiisaayo Mukama, byonna bye tukola Mukama nga bigulumiza erinnya ly'omulinnyi lya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mukama yebazibwe abooluganda. Tuli mu Deuteronomy eky'amateeka olw'okubiri essuula esooka olunyiriri olusooka, omuweerezaawo
Namuli Machiret, Rechacha Mukama Nagama, and Tivino Vigambo Musabi, Abulida Israelina, Emitara Wayordan Mudungu, Mu Alaba, Awolekera Sufu, Wakatiwa Palani, Neto Feri, Nerabani, Nekazelo Si, Nezi, Nedizakab. Aya tuludemu bino bya bigambo musabi yabulira Israeli yenna emitala wa Yordani mudungu mu Alaba awolekera Sufu wakati wa Palani ne Toferi ne Labani ne Kazelosi ne Dizakabu olwokubiri lwe lugendo olw'ennaku 11 okuva ku Kolebu okuyita awali olusozi Seyiri okutuuka e Kadesi Barnea. Awo lwatuuka mu mwaka ogwa 40 mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu ku lunaku olw'omwezi ogw'olubereberye omusaana ayogera n'abaana ba Isirayiri nga byonna bwe byali Mukama bye yamulagira okubabuulira. Bwe yamala okutta Sikoni kabaka w'Abamooli eyatuulanga mu Kesiboni ne Ogi kabaka wa Basani eyatuulanga mu Asitoloosi mu Aderi emitala wa Yordani mu nsi ya Mowaabu, Musa gye yatanuulira okulangira amateeka gano. Ng'ayogera nti Mukama Katonda waffe yayogerera naffe ku Kolebu ng'ayogera nti mwaludde okutuuka ku lusozi luno. Mukyuke mutambule mugende mu nsi y'ensozi y'Abamooli ne mu bifo byonna ebiriraanyeewo mu Alaba mu nsi y'ensozi ey'olusenyi ne mu bukiiko obwa ddyo ne ku ttale ly'ennyanja ensi y'Abakanani ne Lebanooni okutuuka ku mugga omunene omugga Fulaati. Laba ensi ngitadde mu maaso gammwe muyingire muli ensi Mukama gye yalayira bajjajja bammwe Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo okubawa bo n'ezzadde lyabwe eririddawo. Nange nayogera nammwe mu biro ebyo nga ngamba nti nze siyinza kubasitula nzekka. Mukama Katonda wammwe abongedde era laba leero mulinga emunyeenyeza omuggulu okuba obungi. Mukama Katonda wa bajjajja bammwe abongere emirundi 10 okusinga nga bwe muli. Ela abawo omukisa nga bwe yabasuubiza. Nze nyinza ntya zekka okusitula okutegana kwammwe n'omugugu gwammwe n'okuyomba kwammwe. Mwetwalire abasajja ab'amagezi era abategeevu era ab'amaanyi ng'ebika byammwe bwe biri nange ndibafuula abakulu bammwe. Nammwe ne muddamu ne mwogera nti ekigambo ky'oyogedde kirungi ffe okukikola. Kale ne ntwala abakulu b'ebika byammwe abasajja ab'amagezi era ab'amaanyi ne mbafuula abakulu bammwe abaami b'ebikumi era abaami b'ataano era abaami b'amakumi era abamyuka ng'ebika byammwe bwe biri. Era nakuttira abalamuzi bammwe mu biro ebyo nga njogera nti muwulirenga ensonga z'abaganda bammwe musalirenga emisango gy'ensonga omuntu ne muganda we ne munnaggwanga ali wamu naye. Temusalirizanga bwe munaasalanga emisango munaawuliranga abato n'abakulu okubenkanyankanya. Temutyanga maaso ga muntu kubanga omusango gwa Katonda era ensonga enaabalemanga mugireetanga gye ndi nange nagiwuliranga. Ela n'abalagira mu biro ebyo byonna ebyabagwanira okukola. Awo ne tutambula okuva e Kolebu ne tuyita mu ddungu liri lyonna eddene ly'entiisa lye mwalaba mu kkubo eriyita mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli nga Mukama Katonda waffe bwe yatulagira ne tutuuka e Kadesi Barnea. Ne mbagamba nti mutuuse mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli anti olwabiri. Ne mbagamba nti mutuuse mu nsi ey'ensozi ey'Abamooli Mukama Katonda waffe gy'atuwa. Laba Mukama Katonda wo atadde ensi mu maaso go yambuka olyenga Mukama Katonda wa bajjajjaawo bwe yakugamba totya so tokankana. Ne musemberera buli muntu kummwe ne mwogera nti tutume abantu abanaatukulembera. Batukulemberere ensi bakomewo
batubuulire ekkubo bwe liri lye tuba twambukiramu n'ebibuga bwe biri mwe tulituuka. 22 nanti tusooke tuluddemu kubanga tumanyi wali bwe baatuuka e Kadesi Banaya ne batuma be baatuma abaakomawo ne boogera bye baayogera. Mukama yeebazibwe. Kubanga munansonyiwa anti baali batuuse kumpi naye ate oluusi nange muli munda munze nga mbakale singa tebaatuma kubanga be baaluleeta. Mukama yeebazibwe. Munansonyiwa amanyi kyenseka. Kakati waliwo be twali tulina e Uganda nga tugenda kujja e Buwalabu nga tubagamba tugende kati ne bagamba mwemusookeyo mwemusookeyo we munaatuukayo ne mulabanga walungi naffe nga tujja kubanga eyo abantu bafiirayo. Kati nze ne ngamba abantu beeyo sigamba nti bonna bafaanana, waliyo abalungi waliyo ababi. Kati omuntu engeri gy'alaba ekintu nze nandinze okulaba nga kirungi kubanga nkuwa an example, nyinza okuba nga nkolera wano nga nze ne babosi bange tetulina buzibu, naye ate nyinza okuvaawo omuntu omulala najja n'atamalaako. Mukama yeebazibwe. So bano baatuma okuketa naye nga ebyavaamu tebyali bulungi. Mukama yeebazibwe, mujja kunsonyiwa. Kale 22 ne musemberera buli muntu ku mmwe ne mwogera nti tutume abantu abanaatukulembera batume abantu abaatukulembera batukulemberera ensi bakomewo batubuulire ekkubo bwe liri lye tuba twambukiramu n'ebibuga bwe biri mwe tulituuka. 23 ekigambo ekyo nekisanyusa nnyo. Ekigambo ekyo nekinsanyusa nnyo. Ne ndonda kumwe abantu 12 buli kika omuntu omu ne bakyuka ne balinnya ku lusozi ne batuuka mu kiwonvu ekya Esukoli ne bakiketta ne batwala ku bibala by'ensi mu ngalo zaabwe ne babireeta gye tuli ne batubuulira ne boogera nti ensi eyo nnungi Mukama Katonda waffe gy'atuwa, naye mmwe ne mutakkiriza kwambuka naye ne mujeemera ekiragiro kya Mukama Katonda wammwe ne mwemulugunyiza mu weema zaamwe ne mwogera nti kubanga Mukama yatukyawa kyeyava atujja mu nsi y'e Misiri okutugabula mu mikono gy'Abamoli okutuzikiriza. Twambuka wa baganda baffe? Baatusaanusiza emitima gyaffe nga boogera nti abantu banene bawanvu okusinga ffe, ebibuga binene byazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu era twalabayo abaana ba Anaki. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Waliwo akalala kenzijukidde, munansonyiwa. Nali nakatuuka wano nga ninawo mukwano gwange gwe nasanga nga naye akola eno naye nga wano bajjawo weekend naye nga ye mukoowu. Kati naye nga atya okumbulira bannange bano abantu babi bana kati nga aba alina okungumya kubanga nange nakajja bw'anangamba nti babi ate agenda kuntiisa. Mukama yeebazibwe. Naye twagenda okumalako omwezi emyezi 2 ate nga nza mugumya eyakajja amugamba tugume naye ng'abantu nabo beeyisa bulala. Naye ate olw'ekisa kya Mukama bwe namala okubamanyira ate munnange ne tutambula nga tuli bulungi nga nabo bagamba ime mulungi naye nga we natandikira nange byali bya mbirigo nga si byangu. Mukama yeebazibwe. So bano bo abagenda balina engeri gye baalaba ate nga waliwo ne bannaabwe abaalabanga mazima ddala Katonda waabwe agenda kuba mazisaako, bagenda kuyingira ensi gye yabasuubiza. Mukama yeebazibwe. Kale olw'29 awo ne ndyoka mbagamba nti temubatyaso temubateke mukira, Mukama Katonda wammwe abakulembera ye anaabalwaniranga. Haleluya, Mukama Katonda wammwe abakulembera ye anaabalwaniriranga Mukama yeebazibwe. Nanti kyoba olaba nti abalina Katonda tetulina kulabanga abo
abatalina Katonda weewaawo baniyinza okugamba bamulina naye ate nga tebalina nkolagana naye. Kyengezaako okugamba, nga bwe nkugamba ffenna abali Ebuwalabu, buli omu mu nnyumba mwali alina by'asinkana nga mazima ddala si byangu. Naye ate waliwo oli nga newankubadde byayitamu si byangu naye nga munda mu ye mugumu nga takyabirabawo okugamba muli mu ye alina essuubi era amanyi nti Katonda we agenda kumulwanira. Nzijukiranga n'akajja nze nalina ekyoto nga prayer nagiyitanga prayer mountain nga nsabira mutooyi Mukama yebaziwe nga nsabira mutooyi ayayaya naye munnange ne mutooyi Katonda awulira ne mpangula olutalo yebazibwe Mukama nayandaga Katonda ono Katonda mulungi addamu okusaba. Haleluya. Mu butuufu we natandikira abantu bano tebaali bangu naye ne mbasabira ne mbasabira munnange esala yange neekwatayo. Kale tugende olwasatu lwatugambye nti anti olwabiri mu mwenda lwe lwatugambye nti awo ne ndyoka mbagamba nti temubatya so temubatekemukira Mukama Katonda wamwe abakulembera ye anaabalwaniriranga nga byonna bwe byali bye yabakolera mu Misiri mu maaso gammwe ne mu ddungu mwe walabira Mukama Katonda wo bwe yakusitula ng'omusajja bw'asitula omwana we mu kkubo lyonna lye wayitamu okutuusa lwe mwatuuka mu kifo kino. Naye mu kigambo ekyo temwakkiriza Mukama Katonda wamwe eyabakulemberanga mu kkubo okubanoonyezanga ekifo ekyokukubiramu eweema zaamwe 33 luddemu eyabakulemberanga mu kkubo okubanoonyezanga ekifo ekyokukubiramu eweema zaamwe ng'ayima mu muliro ekiro okubalaganga ekkubo lye munaayitamu ne mu kire emisana. Omukama n'awulira eddoboozi ly'ebigambo byamwe n'asunguwala n'alayira ng'ayogera nti mazima tewalibaawo n'omu ku bantu bano ab'emirembe gino emibi aliraba ensi ennungi gye nalayira okuwa bajjajja bammwe. Wabula Kalebu omwana wa Yefune oyo yaligiraba era oyo ndimuwa ensi gye yalinnyako n'abaana be kubanga yagoberera Mukama mu byonna. Haleluya. 37 Mukama n'asunguwalira nze ku bwammwe ng'ayogera nti naawe bambe Musa kale bambe naye wannange Mukama n'ansunguwalira nze ku bwammwe ng'ayogera nti naawe toliyingira omwo. Haleluya. Tumanyi bulungi we baatuuka wali we baali baagala amazzi munnange ne boogeza bubi Musa. Haleluya. So naawe Katonda n'amusunguwalira naye nga tagenda kuyingira naye ku lw'abaana ba Isirayiri. 38 Yoswa omwana wa Nuuni ayimirira mu maaso go oyo aliyingira omwo. Mugumye omwoyo kubanga ye aligisa Isirayiri. Haleluya. Mukama yebazibwe. 39 era n'abaana bammwe abato be mwayogera nga bagenda okuba omwandu n'abaana bammwe abatamanyi leero birungi newankubadde ebibi bo baliyingira omwo era ndigibawa bo era baligirya. Naye mwe mukyuke mutambule mu ddungu mukube liyita mu nnyanja emyufu ne mulyoka muddamu ne mugamba nti tusobezza ku Mukama tunaayambuka ne tulwana nga byonna bwe biri Mukama Katonda waffe bye yatulagira. Ne mwesiba buli muntu ebibye ebyokulwanyisa ne mwanguwa okulinnya ku lusozi. Awo Mukama n'agamba nti bagambe nti temulinnya so temulwana kubanga nze siri mu mmwe muleme
okugobebwa mu maaso g'abalabe bammwe. Awo ne njogera nammwe ne mbatwa. Awo ne njogera nammwe ne mutawulira. 43. Awo ne njogera nammwe ne mutawulira naye ne mujeemera ekiragiro kya Mukama ne mukwatibwa amalala. Ne mulinnya ku lusozi awo. Abamooli abaatulanga ku lusozi olwo ne bafuluma okubalumba. Ne babagoba ng'enjoki bwe zikola. Ne babakubira ku Seyiri okutuusa ku Koluma. Ne muddayo ne mukaaba amaziga mu maaso ga Mukama. Naye Mukama n'atawulira ddoboozi lyamwe so n'atabategera kutu. Awo ne mutuulira mu Kadesi ennaku nnyingi ng'ennaku bwe ziri ze mwamalayo. Haleluya. Mukama yeebazibwe ekyawandiikibwa. Kibadde kiwanvu, munzikirize, nkomeekereze nga siina kye ngenda kwongera. Kompozi ayina ekibuuzo oba ayina kyafunyeemu ng'agenda tuyigiriza, kiri fayini. Mukama abanjagalire olunaku olulungi, tunaddamu nate olunaku olulala olw'ekisa kya Mukama. Haleluya, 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 amin.